bumanyi okole ki bumanyi ogenda kikoleeza olanditse okumanyira gwe bumanya womuyita okole ki nkubuuziza womanya womuyita okole ki olanditse akamanyiiro ko gwe omuwayirukiranga ebibeere byente gwe nja kukukuba womanya womuyita okole ki ate nga tengenda kuzza ku mbooko gwe kyendabye omanya omuyita okole ki ojjera akamanyiro ka maama wo nawo gye wano yagambye otandika okummanyira olaba okuze ate onamukumpita taatawo ate wa tomanyi gyali gwe wegendereze taata azze kummanyira anti yangambye nzija nkubuuza wemba muyita ombuzi ombuuzaako ki womanya womuyita okole ki gwe akamanyiro kogenda funa wookateeka oba maama we yakutambye otandika okummanyira togenda sobola ate odamukumpita kitaawo kati okabira ki nakugamba obuziga bwo butwa nja kukukuba engateena ate ojoze okabira ki obuziga bwo bwekiseze obwo ebisiraani byamu bimwandeetera wano wekabya wekabya biki ate nagaana okubuuza nga osirise dambuluve wano va wano kalabe nawo tufuna n'amaaso ne gakuluma twaera ebisiraani byammwe kalabe ntumuyita tutya.